Ng'emu ku ngeri y'okuyamba mu kuzimba eddwaliro ery'amannyo eriri ku mulembe, aba Kids of Africa bategese emisinde mu Bunabyalo mwe bagenda okusondera ensimbi ez'okuzimba eddwaliro lino. Bw'abadde annyonnyola bannamawulire ku Sheraton Hotel mu Kampala, akulira akakiiko akateesiteesi Daniel Setuba agambye emisinde gino giruubirira n'okutumbula ebitone n'abagyetabyemu okulaga obuvunaanyizibwa. Kubanga twagenda okulaba nga ekizibu ky'amannyo nakyo ky'amaanyi mu kitundu ekyo, okusalawo okuba n'emisinde gino okulaba nti tulina alwadde klinika eriwo naye twagala okugyongeramu amaanyi okulaba nti n'abantu ab'ebweru basobola okujja ne bafuna obujjanjabi bw'amannyo. Setuba agasseeko nti basuubira abantu abawera 1,000 okugyetabamu era wano waakungidde buli muntu ssekinnoomu okuwagira enteekateeka eno. Ennamba y'abantu abadde badduka egenze yeeyongera kuva ku bantu 3 kuba twatandika okutuuka ku bantu 8 omwaka oguwedde, era ng'omwaka guno tusuubira abantu abasukka mu 1,000. N'oba tusobola kudduka jangu asobola okujja ne famire yo n'abaana bo ne mutambula ngera bw'olaba run for fun, but you can come and walk for fun. Emisinde gino gya kutandikira Bwerange mu disitulikiti y'e Wakiso, Kampala n'Entebbe era gya kugwera ku mbalama z'ennyanja Nalubaale. Bo bamusaayi muto abagenda okuzeetabamu bagamba beeteefuteefu era balinze kaseera kokka. Last year I was running 5 kilometers. Now I'm going to run 10 kilometers. Ensimbi eziwera obukadde 500 ze zeetaagibwa okuzimba eddwaliro lino era abaddusi baakwetaba mu mbiro ez'ekilomita 5, 10 ssaako na 21.